Amoko yakatweyongako tugenze mu kitundu kyaffe ekyokubiri era ekisembayo mu programu yaffe eno. Dokita, tugende butereevu mu bibuuzo by'abalabi bo abakulindirira buli lwasande obanyonyola ensonga zaabwe ze baagala okutangaazibwamu. Ono agamba nti salaamu aleikum, mwebale programu. Dokita, ekibuuzo kyange kiri nti mu kusaalira omugenzi Kirumira mu muzikiti ku Gaddafi Mosque waliwo bannabyabufuzi be twasaala nabo mu nnyiriri nga si basiraamu. Eyasaaza teyabagambako kuva mu kusaalira. Saba kuntangaazaamu ku nsonga. Bayimirira mu nnyiriri. What's wrong with that? Kirikoki Bafuna wuzu. Eyo si bibyo ebyokufuna ewuzu. Byani. Look here. Gwe ng'omusiraamu sirina gye nali nsomye egamba nti eswala y'abasiraamu. Kadde mwako dokita. Kasooka ntandika kusoma. Tewali gye nali nsomye nti eswala y'abasiraamu. Nti eswala Allahu akbar y'abaki? Y'abantu bonna. Atali musiraamu asaala bimukwatira kuwa. Asaala bimukwatira kuwa. Araita alladhi yanha abdan idha salla. Ekyo kimu. Ojja kuvunana ng'oganye omusajja oyo okusaala. Okujja mu muzikiti. Ekyo kimu. Ekyokubiri, genda eri ku nkomerero. Maasalakakum fi sakar. Tobagenda babuuza. Kiki kibayingiza muliro? Bagenda gamba batya? Qaalu lam nakum minal musallin. Tetwasaalanga. Kakati ng'atajja okusaala nga gw'omugoba. Eswala terina bukwakulizo omuntu bw'ateekeddwa okutuukiriza. Ali wudhu sebali kibula ani ebyo birala naye yaza okusaala tatuukiriza bukwakulizo bwayo gwe shahada agirina asooke tumukkirize yeetaaga eyo lamunaku minal muswaliina kuliko shuruutu giteeke ugireete aye eri kiriya sajja babatwala mu jahannama bagamba nange kyekyabaleeta mu muliro bagaswali situsaala wala mnako musali sitwali mwaba bakola ki temuba ekyo kintu tekiraka kwegambanga kunyooma eswala ffe tumanyi nsooka nenfuna wuzune dignified thing. Ina professor we Makerera manye swala okuva ku alhamdulillah yagisomere tuwajiya era togimusinza batunonya abagimwenkana nakiraje so wekibanga kize ekyakusalira mufu wetu tusabirwa abafu esaawa gye bamanye ey'okusabira ki ayimirire naye mubaleke bwayimirira mu saffu awal oba saani oba rabi oba ey'ekkumi eswala efa tayinza kuba nsonga egaanisa dduwa zaffe zetusabira oli omugenzi nedda ssebo mawani dua ekyo mwekiri teyanaabye bulungi teyeetukuzizza mawani dua ekyo tekiriiwo ne mungu amanyi nti oli si musiraamu yaki mujahidi mujahidi look here waliwo ebintu ebibagala kati singa ogenze mu kyaki ne bayimirira osigala otudde no that is stupid ebyo abugwagwa ate temubikolanga you stand up kikujjako ki ekitegeeza ng'omusiraamu nange bwe nnyingira mu kyaki yaabwe gye bakola kyenkolayo nkuba akabonero stand up bakubye akabonero gwe mushikira gwe tulina nabo kabonero tokakuba naye kola ebirala ebitakujja mu ddiini ebitakujjaako ki olidi osigale ng'olabye toli muntu mulamu okiregedde omukyaki nyingira ng'omusiraamu oyingira ate muzikiti bo bayingidde naffe tuyingirayo waabwe kakati okuyingira waliwo kyaki nja kugikuweereza eri wa Georgia somewhere abasiraamu nakugamba bali bajja lwaku Sunday ne basaba bwe bamala abasiraamu ne bajja mu entebe bateekamu emisaala ne basaala esala zonna basiraamu kubulwa bifo we basaalira basaalira mu kyaki yate saawo kawanji awuli wanji waliwo New Jersey basaliranga abayahudi bajja ne bazinga kuli bamala abasiraamu ne bajja ne bakola ki
bo balaba nyumba daurul ibada ate mu nyumba ze batugamba okukuuma n'ezo mwezi situzikuba churches oba synagogue kakati gwe byekuyingira byolimu obusiraamu bwabimala dda mwemwagala kugunjawo ddiini etali ya muhammadi nga yaleeta banajiraani abanaswala benajiraani mubamanyi oba mumanyi baswabiru hududi baswabiru hududi bebo bennyina benajiraani bajajja abo bebateeka ku nkato bajja muzikiti myezi egi nebyebalanga okusaala nabo nebakola ki nebasaba ebyabwe byonna nga bino byonna nebazaaza Allah nebakola biki kati obugumiikiriza obwo bwetubagamba oba nabbi yagumiikiriza mu kiseera ekyo obusiraamu bwali akyabeeguya ate kati twatambula dda tetukyalina byewatambula wali olazeewa ate waakiri nabbi yali bulungi kubanga madiina yali afugeyo yali baganye oba galimugende musabire wabweru okirabye naye ffe tuli bubi ffe bebakojja ffe bajjajjaffe baani famire emu osanga kintabuli kati abasirafu bajja nibakafuaza bakitaabwe ne bajjajjabwe ne baani tobawana mmere nesente ze tubazirya kakati bereruwalidaine leriddawa olwo tebatuuse genda kukaaba kuba nayo yabantu bonna waazin finansi bilhajj yita abantu bonna tebagendeyo katonda yabagobayo kukaaba yabagoba nyo soma surati tauba musora watabagoba nibadde manyi no musorati yabagoba so bituko atali musiraamu muswala n'omudaaba okukola ki basobola okusala naffe muganda wange ndowooza ensonga eyo tewali mutawaana bonna kubeera muswala bonna abasiraamu naddala abazungu abo bamala kusala balala basadde mwaka mulamba balala myezi 8 ne balaba obulungi bw'eswala tebanatoola shahada nga babiraba ina eventually ngaakola ki kakati gonna osiramu otya omuntu gwotakkiriza nakuyingira mu muzigiti gwo alabe byokola era kyova olaba abazungu bazimba ne centers bali bajja ne babeera mu muzigiti ne babuuza ebibuuzo ne bakola batya atamatidde n'akomawo ne babaweera ebitabo ne bagenda basoma eventually bawangula wali ekintu kyebayita live and let live beera mu nsi n'abalala babeere ki leka kujefuga weka tesobola kubeerayo weka nanabbi teyakikola ummati muhammadi ya madiina alimu abasiraamu n'abayahudi n'abanaswala n'abatalina ddiini abasinza amasanamu bonna yawangana eyo umma ya muhammad ya madiina sikubakolako gundi no mwesimanyi gye mubijja ate mwe minority mu nsi muno awulidde ati mungu yatugamba ensi yaffe ffe tukifuga naye aya namba qualification ezigifuga mwazivaako temukyalina ensonga lwaki tetukifuga temusobola mwasigaza mukifo kyokufuga eduniya mwala kwefuga mwekka muli omwevulungulira omwo mwekuba mwekola biki mwe kale baba temusobodde kwefuga mmwe mwekka munavuga mutya abalala. That is the question. Mungeri ya fujjo. Dokita onagamba nti salamu alaikum webali program. Dokita, waliwo we nabadde mu kuziika yabadde musiraamu naye abaana b'omufu abavudde ebweru baatadde ebimuli ku jeneza ya kitaabwe. Enkola eyo ekkirizibwa mu busiraamu. Abaana baleese ebimuli nga bwe tulaba ku sayidi endala. Kikirizibwa. Ani mbuli ekigaana. Babuuza kigaana. Ekimuli. Ebimuli tubate tuyingidde mu hadisi nabbi jaga nti mujja kwefaanaanyiriza enkola etali yammwe. Ebimuli bikafiiri. Beba bireeta bulijjo. Biine eddiini ebimuli. Tebirina se. Biine ekika. Waliwo enkola abagikozesa. Abaki. Bali. Bebateeka ku sanduuko zaabwe. Oyogera werufu. Werufu y'abanaswala. Baleeta ebimuli. Abaana agambye abaana bavudde bweru babireese. Bijje bawangaalira. Baleese eddiba lya mbizi. Baleese ebimuli ebyabwe. Baleese eddiba lya kalibu. Mbwa. Mbetanga ekimuli dokita? Nkireete nkise ku jeneza. Ne ku kabuli yange mubireete muteekeko. Ebimuli birimu ne baraka.
Nabi sallallahu Nabi yakisimba. yasimba etende olusansa awulire era kyetuva tusimba ensansa ntuzimba kibimu ebyo ebinkola yaffe gye kugamba twagivaako kozi bwe yasimba bali ne bagitwala bwe yasimba akasansa yagamba atya ngasimba ebbanga likanamanga tekanakala Mungu ajja musonyiwa exactly olwabbalaga lwako kati lwaki okaleka kakale kati bano baleeta bimuli teekako kasimbe kabisi kabeerimu ekkala webanga condition ebbanga likanamala nga kabisi Mungu ajja kusaasira omuntu ono nabbi bwe yagamba simba kalimu ekkala tukutegeka emiyembe inshallah teekako byonna byoyagala therefore ebimuli biri relative byali byaffe bali ne bakola ki ne babibba tebabibba ate bye babikozesa ffe tubireeta twabikola ki twabivaako nga bwe twava ku birala byonna byakolebwako kakati bannaffe bagenze ku mwezi fe tukyasoma fanfizu la tanfizuna ila bisultani fabiayi alai rabbikuma tukaziba tusoma busomi byagifuula yadduwa suratu rahman naye bali mu laboratory bakoze batya akhira bali ku mwezi fe munyenye ezo ze batugamba elimu ya falaki eri mukulu nnyo ye space byeri gibalimu gibagenda ne muzingi fe twagifuula yakubala alufu beji mudali mushtara zuhura hanyani kakati nga banamu balekawo nga bakola boga bagenda kyova olabona bagamba muve mu buntu obwo obutalina mugaso la yusminu wala yughni min ju'i awulidde temuliimu gundi temuli tebukukkusa na mmere ya lulya lulumu wadde nyonta bwe tukyawogganiramu muli abunyogogana nyanya lugala tonyenya batema mpale tebatema mikono kuteeka mu kifuba oba ku lubuto wansi wa kundi kweka muli mu lugendo otunuulira bintu bikusobera eduniya yedduka naye eyagala hukumu eyagala fatawa eyagala kiki eyagala ilimu awulidde kati olaba atuuse n'oga nti ebimuli si byaffe naye tamanyi daze no ti hadisi gyeri nabyagamba yasimba dokita gwe abasiraamu jeneza zobaddeko olabyeko omusiraamu aleeta ekimuli wa kiza wano batwala ebimuli ate bwotatwala kimuli otwala ki enkola ngitandike olwawo asilan oba olamusiza sunna bakubye oba olamusiza nenkireeta ekimuli sheekh bankwatira eri ebyo bitwala eri ku sanduuko ku jeneza sibireeta temwabasomera bulungi bintu kyemambaga musoma hadisi naye temuzitegeera dokita olagamba ti assalamu alaikum warahmatullah dokita mwebale program dokita mbuuza edduwa eyasomeddwa mu muzikiti ogumu wano ng'ekolimira abantu abatulugunya abasiraamu obusiraamu bukkiriza edduwa efaananako bwetyo era mbuuza waliwo nabbi lwe yagisomako edduwa nabyasomanga kunutu ekolima kunutu tekolima osaba mirembe Mungu basaasire balungami Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun balungami abantu bange tebamanyi oye rasulullah sallallahu alaihi wasallam gwakolimira oteeka okuba ng'olina ahalun lillaani oteeka gwe ng'oli qualified nga kiri kinagambye ekyokulomba edduwa oteeka okuba ng'oli qualified okukolimira otherwise kikuddira gwakolimira bwogaba omuntu mukafiiri nga tali kikuddira gwe akyogedde akifulumiza ne laana bwetyo oteeka okuba nga kyogera kituufu nga min ahli taqwa omumarasa ate abakolima nebikwata tebamanyiddwa tebogera naye kasi otandika ogenda nga weeraganoweteeka mu mawulire agambye nti omuzikiti bakolimye Mungu babonereze Mungu bazikirize n'abaana baabwe bafuule bamulekwa bakyala baabwe bafuule banamwandu nyumba zaabwe zibetente nga musaasidde nga abakazi be bagenda fuuka banamwandu yabisomye anti gambye bigenda nebitakwatayo nga bikola ki bikwata gwe edduwa erina okuba erina weegwa. Be careful, you don't need that.
batugamba tusabire eggwanga libeere bulungi sabira abantu babeere bulungi so siba kulimba olwaba boononefu Mungu abalungamye nzi otherwise Rasulullah tiyali mazeeko yagambanga mu malayika akufuga ensozi yajja namugamba ya Rasulullah sobola okusitula olusozi lunimbikaka Taifa agamba baleke oba oliawo ku migongo gyabwe wali gy'abalungi kati Taifa eri atali musiraamu tewakyali n'abo masikini tebamanyi wabula mubasaasire bakazi be n'abaana be agenzi awedde ate abaaminisizza kuba gagambye ogumu ku muzikiti abo tebamanyi leero no bayinza okusigalawo bano bamaamu naye ono yakulembedde oyo musaasidde kigenda okumuddira onagamba salaamu aleikum warahmatullah mwebale kuweereza sheekhe nsaba kunambulira ku buluda ne mawuledi ebitabe buluda ne mawuledi infact singa baali basoma ebyo singa baali bazeeyo kusoma buluda ne mawuledi singa amabalaayi gano gonna tegaliiwo buluda ebyo tusoma mawuledi ate kati ababisoma buluda mawuledi yagyetya wano liwo mukimanyi tukimanyi sikimanyi wano waliwo obulwadde bwa kawaali ne kawunkakani kawumpuli kawumpuli okutandika okusoma buluda okutandika okusoma mawuledi ne buluda obulwadde bwaliwo wano seeka mukulu oba yajja ne baseeka okuvaawa seeka mukulu yani abaseeka abakulu Shuaibu Semakula first mufti babaga mugende musome mawuledi ne babaleeta ne batandika okusoma ki mawuledi era abantu batandika okuwona n'abazungu mawuledi ne baziteekamu ssente mumye abazungu bo tebazanyisa bintu bagala nyo experiment bateekamu ssente mawuledi nzikwajja kawumpuli yaggwawo olwa mawuledi mawuledi baleeta baraka buluda zireeta baraka era bano kasookedde babijjawo balina emirembe ababivuma bida biki do they have peace abajjawo mawuledi ne bajjawo enkola yonna abakadde baffe gye basusabirangamu gye bakuŋŋaanirangamu tebalina mirembe tebalina abantu abaali ku nkola y'ensi yonna terina ate singa yali yamubaka singa emirembe tegiriiwo nga babijjawo biri nga byali bibi netulaba akisi gwe njagala ogenda osoma omulyango Allahumma ya basita ye mawuledi buluza nti ogisome ombuulire ekibi ekirimu ng'omanyi Oluwarabu naye manyi togisomangako owuya buulizi nga bagivuma naawe n'okola ki genda ogisome ogyosome omulyango ogusembayo bajja baguvunira abantu ndaba bano oluusi baguteekayo baseeka kamoga agusoma eyo yedduwa empitirivu waliwo omulyango omulala ogusembayo ogwedduwa ogumuwalabu gwasoma simanyi baba bakyaguteekayo nalaba nga muguteekayo oyosabira nsi naye singa nammwe buli muntu eri agisabidde singa tuli bulungi naye ebbanga lyemumala nga timulina you are in trouble. Olinga yagala otuziza mu nkola enkadde feyo twavaayo dda gye mwava nti gye mutuuse nezahama ze mulimu tekambawulire ekituufu if you don't know tudde mu mawuledi tudde mu bazanji tudde mu buluda mudde mu dduwa musaale musombe edduwa musome kunuutu ku buli subuhi isinga gye twalangirira singa gye mwalangirira era mwali badde mukoze bulungi mwoteekamu ebyobufuzi mwagala ne tv waliwo abagivuma nti kununtu ya baada subuhi bida nabiti yagisoma ate waliwo kyemutavuma buli ekireeta emirembe mu nsi mwakivuma buli ekirivoloping ediini mwakivuma buli ekikola ki kyonna mwakola ki naye ebintu bigenza okwetooloola nga byebituufu biri bye twavuma mwavuma n'abalusoma edduwa z'amajinni batya nimugamba bakola shiriki bamuzeeyi bali bigenza okukyanga abatabuliigi abasalafu basinga ozisoma ate babasabirako ne ssente abalaga abawoneka ne ku mirabba waggulu
babafuuse banyinigo nekontrolo majini bali babayitaga bakubi babitabu bamukiriku ali bano bebakuba bizibu abasoma kale basiika okuba ebitabo okuba ekitabo kyekisibitegeera ebintu ebyo kuba kitabo bamuzeeyi abo ja oyo togendayo oyo omushiriku akuba ekitabo ebijanjaalo byennyini byebakuba nibakasuka oba lubaawo oba mu kuwandiika mu musenyu oba kuwandiika ku lupapula bawandiisa nniimu wekuba ebitabo kwekulagula ebyo binajja mu maaso shiriki kasomanye binajja mu maaso bitwali abimanye katonda yabimanya naye kasogamba nti enkuba ejja kutonya enkyo ojja kufuna riziki ati kati olwaliro bakozesa amagini gababuulira sheeka asoma naga nti kino kyaliwo ekiti gundi yakukola bwati nabalimba akazaabina biteka kukuba mbooko bifu olaba bulaaya eyo okulakulana ebyo baalimu ebiriwa olunaku lumu egermany batta bantu 1.5 ababalogo owulire ireland ne batta balagaana ab'ebungereza ne italy ne ireland ne one babatta ne babamalawo ne batta abalogo olwaliro balina bibiina kwekuembracinga science ne badevelopinga naye kaakati ekiri wano mu uganda kyennyini kyetaaga kutta balogo bwebatabatte paul bwototte pulezidenti bwotatte balogo ensi eno terina gyeraga ate beeranga ne ku radio beeranga ne ku ma tv abantu bonna tebakyakola balowooza ensente zijja kuva mu ggulu buli mulogo waali atibwe banguzungu bwabattawusi dokita tujja kusembyayo ono agambye nti salaamu aleikum mwebale kuweereza nze maamu Hashim Ekasangati mbuuza dokita ayogedde ku haramu yaluwa mu bulamu bw'omusiraamu mu byokulya haramu yaluwa mu byokulya mbizi eri haramu mu byokulya efudde yokka eri haramu almutaraddiya eri haramu taraddiya eiringise neefa egudde mu kinyaabo eguddewa ekintu kyonna kitasaliddwa omusaayi okulya omusaayi kyobula ffe tusala ne guyiika ne guvaamu ebyo biri haramu mu busiraamu mu mmere mu riziki mu bizinesi ki ereeta emali ya okulya riba okulya riba okulya emaali enzibe sokaddemu okulya riba eya banka ebyo wabigaana ebyo twabikkiriziganyako tebirina tabu eriba ya banka nayo gyeri naye gogireeta ekyokkiriziganyizako eyo trade esooka yebeera trade naye eddako gye bayita compounded interest eyo riba mukivunula bubi engeri gye tumutasoma economics tirimukola ki affe tusoma bino hadisi ate hadisi olina zitegere bakugamba olina kutegeera ate nteekemu irimu y'abazungu economics ante kakati hadisi wakati kutuusa ku riba kuba tukimanyi kakuharamisiza riba mahuwa riba tubuulire ompoze mutwalo n'ongamba nti nyongeremu 3 ezo 3 ezo zetugamba ziringezo eriyo riba nasi'a ne riba alfadli kati kuzombi yerwa bibiki ebyo owuliza nti ebyo byebiki ebyo nze mbuuza abantu kusiza tebamanyi dokita kasompola omutwalo genze mu banka mutwalo za 5 yongeramu 15 batugamba abawalimba rigamba riba nasi'a ne riba alfadli riba nasi'a yegibagaana eya basi gyakolanga eyokwongeramu naye riba alfadli eyo trade kusuubula asuubula sente kati owa banka singa ogenze nemukkiriziganya nti zizino ojja kutweta amagoba nga 15% oluvanyuma lw'omwezi ago magoba eyo trade si riba yasuubudde naye kati omwezi bwegugwako notatwala ne bakuba fine eyo oyo compounded interest ye riba eyo ng'anyi sijjagiwa naye katonda yajogera dhaafu mudhaafa that is riba naked riba
naye gwogireese bakuwadde sente zaabwe ogenze kuwasa mu bakazi ogenze kugula motoka. Ate hadisi egamba warihanu makbuda, mpadde ekyapa kya poloti yange siri taatawo ogojja okwewulako atakuggyako musingo. Rehanu oguwaddeyo kakati bwebugwayo nga bagutwala yekigendera kya rehanu. banki batendyazamanyiza no tokulyazamanyiza wasayininga naye kyebakulya wabalyazamanyiza waliwamu tebasayininga transfer si musingo kati oba otunze amateeka gagamba musingo n'agabazungu gagamba musingo n'amateeka ga banka gagamba ki musingo tekayo ekyapa security. naye baana b'ennaku zino bashayirako bano bamanerenda bavuga mumala kusayininga transfer n'okijja ddala mu manyago n'okimuwa kale olunaku lwe lutuuka olw'okusasula ng'agenda Bulaaya tosasudde kati ye haramu yevulugu ali omwo. naye asirul masala ga banka naki temuli tekirina tabu kyetaaga ilimu na knowledge. Nolwekyo gwe bw'oba oyogera riba tegeeza abantu abasiraamu riba yerwa eri ku saving account kuba ebyo biri mu banka, eri ku current, eri ku fixed, eri ku kugulawo LC and so on. Ebibanyonyole ebyo oba tobitegeera keep quiet. abwali mutetubimanyi oyonoona ng'omuwalimu gwe oyonoona you are hopeless. Kyova olaba oli mwavu nnyo owulidde oyambala siripa bikanzu byaguba tosobola nakukola ate ogaana abakola nga tomanya ati first of all bw'oyogera n'ekintu ky'otalina erimu obeera muki obeera omushikira munene nnyo owulidde. alhamdulillah. Ndowooza programu yaffe y'olwaleero bwe tutambudde twebaziza gwe tutambudde naye kuva twatandikidde programu eno ebyo ye kwe kuddibwamu kw'ebibuuzo byaffe nga bwe tuba tubibuuzizza. Twebaza nnyo atambula naffe buli wasande n'otulindiira mu programu eno. Twebaza nnyo abalanga naffe ku Salaamu TV bannaye mutwongere ebirango kuba Salaamu TV si eyimirirawo nakutulaba nakutuwa birango obusiraamu musobole okubeera buli woowaayo ekirango ku Salaamu TV oba olina ettafaali ly'ozimbe mu busiraamu basiraamu bawalimu bamaseeka basobole okutambuza eddaawa eno ebuna ensi yonna. Netwebaza dokita waffe gwe tubeera naye buli lwasande yeerekeriza byandibadde akola mu ssaawa zino zennyini. Tumanya alina emirimu mingi, alina emikolo buli lwasande wabeerawo emikolo naye asooka n'agireka n'ajja okusomesa eggwanga. Dokita tukwebaza okutuwanga ebiseera byo bino n'obeera nti osomesa eggwanga. Tetugenda kusukka wano mpozi ntegeeza baganda baffe mwenna bannyinaffe mwenna mikwano gyaffe edduwa ya omugenzi mukadde waffe Haji Arajabu Kibirige ejja kusomwa ku Sande ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa mwenda guno gwe tulimu mwaka 2018 ekiwawu ku lw'Emityana essaawa zijja kuba ssaawa 4 ku makya. Hajati Safiina Yiga yatutegeezezza mu mbeera efaanana bwetyo. Dokita tusibule abalabi baffe waliwo akaterekeka kosibirira umma naye kagamba katya mudakiika nga benenye adde wa Katonda astaghfirullah tezitowa ku lulimi gyogere ng'otambula ng'ovuga emotoka ng'otunda osoka ng'otambula n'akaladiko tikanvaako aliko mu akataddewo esi tekikuzitowerera tokyogera yogera buli saawa awali subhanallah alhamdulillah tekizitowa ogamba la hawla wala quwwata illa billah kuwa olubiri mu jjana kati Mungu amala okuzimbira olubiri mu jjana ate ng'akuteerayo omuliro luwedde. Fe tuwagala Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba abantu bange bonna bajja kuyingira ejjana n'agamba illa man aba okujjako yaligaana bagamba ni aba ya Rasulullah n'aligaana n'agamba oyo akola ki ajja kuyingira ejjana n'oyo atawulira byaŋŋamba ajja kuyingira jahannama. As simple as that. Nva basomera obawudu rabbani endagaano zaffe ne Katonda omala zituukiriza ezo ate noga nti onoyingira omuliro kiwaddiiro jana. Tukoyanziza nnyo saba Allah subhanahu wa ta'ala nanyini byonna
abakuume abawa obulamu obulungi abalina emikolo mu lunaku lwolwaleero Mungu abatambuze bulungi emikolo gibanyumire abalina emitawaana Mungu subhanahu wa ta'ala abayise mu biseera bino bye mulimu ebyokugezesebwa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه من كريم الجود نرجو نظرة تصلح الأحوال حتى نسعدا من كريم الجود نرجو نظرة تصلح الأحوال حتى نسعدا في الحياة نمنح المرجو من خير ربي مستمرا أبدا يا الله وختام العمر ياتي حسنا في ثبات وصلاح واهتداء يا الله لا نرى المكروه فينا أو نرى فتنة أو محنة أو شردا رب حقق حبنا في المصطفى وامنح الإخوان دوما مددا واهدنا يا رب لليسرى هنا وكذا الأخرى نوافي الموعدا في سلام وأمان دائم في ذرى الفردوس حيث الشهداء يا إلهي ومليكي سيدي كلنا في كل حال سندا وفق الكل لما ترضى وكن ربنا عونا ونصرا ويدا واشف مرضانا وعاف المبتلى واجل عين القلب من كل صدى واصلح الحاكم والمحكوم كي يصلح العصر الذي قد فسدا وارشد العالم والداعي إلى نشر دين الحق في كل مدى واعط طلاب العلوم همة في التلقي والترقي والهدى ليكونوا خلفا للمصطفى يحمل العلم الشريف الأوحدا ويعدوا للغد الآتي بلا وهن أو حب تقليد العدا يجمع بين العلوم وكذا عمل لله يفضي مددا ربنا نحن العصاة فاهدنا واغفر الأوزار واستر ما بدا واحمنا من شر نفس وهوى ومن الشيطان مع دنيا الردى وحما قد فات من تاريخنا وأعد للدين ما كان ابتداء من زمان سلفي صادق يجمع الكل على دين الهدى ربي واجمع أمة مرحومة ربي واجمع أمة مرحومة تحت ظل الشرع فالشرع هدى يسع الحاضر منا كلما وسع الماضي لا ختما وابتداء ربي ضاقت فرج الكرب على أمة التوحيد فالخطب عدا ربي ضاقت فرج الكرب على أمة التوحيد فالخطب عدا ربي ضاقت فرج الكرب على أمة التوحيد فالخطب عدا واختم العمر بإيمان لنا وثبات واجعل التقوى رداء ومديحي في الحبيب قربة أبتغي الرضوان والصفح غدا وأرى وجه الحبيب راضيا في حياتي ومماتي مسعدا وختام الوصف صلى ربنا كل حين بسلام سرمدا يبلغ المختار هادينا إلى كل خير وهو بالحق حدا وعلى آل وصحب نشروا شرف الإسلام فازدادوا هدى ولتجدد همة الأتباع في منهج الدعوة يمضوا سعدا صادقين مخلصين كلهم يحملون الهم هما واحدا
واجزل المنح لنا يا سيدي أنت آل الفضل دوما أبدا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين.